Waliwo amawulire agaafulumye olunaku lw'eggulo e Kawungeezi nga omukyala abadde akaka omwana ng'omwana oyo amukaka okumira empiso. Omwana, omwana wa muggya we abadde amukaka okumira empiso, empiso zino ezitunga engoye ezo empanvu ezitunga engoye. Omwana baamulongoosezza abadde yaakamira empiso ezisukka mwana. Baamulongoosezza ne bazimuggyamu nga bw'olaba ekifaananyi ekyo. Abakyala tebasaaga kuba engeri gy'okwata omwana wa munno n'omukaka okumira empiso, empiso, empiso ezitunga engoye. Bino biri eyo gye bayita emitooma gye biri. Omukyala amannya ge ayitibwa Juliet Tusoobwomwe liri bwe liti erinnya lye naye nga b'eyo mitooma. Nze mbadde mmanyi nti abakyala ab'emitima emibi nti bakendeera n'okukendeera kuba nze nakulira ku muka kitange ng'akyali muto naye omukazi yambonyaabonya. Ekyamazima enkovu ezisinga eziri ku mubiri gwange omukazi eyazinteekako oyo muka kitange. Nze mu kuntulugunya bankolako ekintu era ekintu ekyo sijja kyerabira. Omukazi muka kitange yeegattanga n'abaana be abakulu bakulu baffe. Lumu bankwatako ne bansiba ebigere ne bampanika waggulu mu nnyumba ku mirabba ennyumba ezo muzimanyi ez'omu kyalo ziba tezirina siiringi ng'emiti ogirengera waggulu kati bansibako waggulu eyo omutwe ne gutunula wansi. Ekintu ekyo siyinza kyerabira kuba nakaaba ndowooza amaziga ne ganzigwa ne mu kiwanga. Kwe galiwo ebintu omuntu by'akukola nga tosobola byerabira nga bigenda kukubeerako ebbanga lyonna nga ne waakwetondera ekyamazima nga kizibu omusonyiwa. N'olwekyo mubeere beegendereza abazadde bye mukola abaana abo be mutazaala bibi nnyo nnyo bibaleetera obuzibu mmwe nga mmwe nga mukuze mu maaso eyo mu bukadde oba abaana bo bazzukulu bo ne babeera mu kubonaabona. W'otuukira okukwata empiso n'oziwa omwana wa munno nti azimire kitegeeza oba oyagala afe aveewo. Naye kyayambye omwana bamulongoosezza. Abakyala abaana abawala kino kibawe ekyokuyiga. Bw'oba ozadde omwana omusajja ono n'akugoba ekyamazima noba n'omwana oyo. Toleka mwana wa musajja. Omusajja agenda kuwasa omukazi omulala, omukazi agenda kutulugunya omwana oyo. Agenda kubonyabonya omwana wo. Ate ekibi ekibeerawo abasajja bano babaloga. Omusajja basobola omugamba nti omukazi atulugunya omwana wo naye ng'omusajja tafaayo. Omukazi ono aba yamuwunza, aba yamuloga. Nze gwe mulaba omukazi yantulugunya oyo muka kitange n'atuuka n'okunneetondera nga nkuze. Ekintu nga kino mmwe abakyala abaana abawala kibawe ekyokuyiga. Toleka mwana wo mabega, beera ng'onoba naye omuwonye bambi obutamutulugunya. Abaana abasinga tebasoma lwa mbeera bw'etyo. Omwana wo beera naye k'oliddeko omwana wo k'aba alyako. Mukitegedde abaana abawala? Ekirungi ono omukyala eyakoze ekintu nga kino eky'ettima poliisi yamukutte. N'ekirala omwana baamulongoosezza ne bamuggyamu empiso ezo mu lubuto. Abakyala mukyuseemu. Omutima ogwo ogw'ekko mugweggyemu. Ekyamazima kati ono omukyala ataddewo ekikolimo ekisikire. Ojja kusanga omwana we ng'abonaabona kuno Kampala. Ky'oba olaba ng'abantu abo abali mu mbeera ey'okubonaabona nze ate erudda sibasaasira. Ebiseera ebisinga babeera balina kye basasulira abasinga. Kati omukyala ng'ono kye yakoze omwana ono yagala ogaane aba ataddewo ekibi ekisikire ekigenda ekigenda okutambulira mu bantu be, mu baana be, mu bazzukulu be. Bwe muba mwagala abaana bammwe babeere bulungi oba mmwe mubeere bulungi, mugezeeko okulaba nga temuteekawo bikolwa nga bino eby'ekko, eby'okutulugunya, eby'okubonyaabonya. Buli w'okikola oba osize ensigo embi mu bantu bo, mu baana bo, mu bazzukulu bo. Temutulugunya bannammwe, temutulugunya baana. Ggwe atulugunya munno kimanye nti otaddewo ekibi ekigenda okutambulira mu famire yo, mu baana bo. Emyaka egijja mu maaso bagenda kigwamu ekyo kyennyini ky'okola banno. Bw'oba toyagala bibi bituukire ku baana bo, naawe ebibi tobikola banno. Tobikola baana ba banno. Omwana oyo naye aba ayagala obulungi nga ggwe bw'olimu oba ng'ababo bwe balimu. Nammwe abasajja abatulugunya bannammwe mubeere nga mweddako muleme kusiga nsigo mbi mu bantu bammwe, mu baana bammwe. Ensigo eyo gy'obeera osize eba egenda kumerera mu baana bo, mu bazzukulu bo. Mukitegedde? Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.